nafono mrodi ngama mmanyi ya goberele nsongezo na kachikoke kila ya kante gezanti abadda yogera na abamu abalabirire mbeera ya honorable Kyagulanyi era afunye amawulire gagera likiriza nti kubanga wabaddewo kakasa kati nti ensigo ye emu oba zombi zoononese kati kyetaaga okufuna kola okukeberebwa okusinga okusobola okukolebwa ng'ali mu nkambi eyo era n'okukolwako scans ze batasobola okumukolako eri n'olwekyo ndowooza ensonga zino buli omu yenna asobola okuteekako pressure erina okubanga eteekebwako okulaba nti aggibwa mu nkambi gyakuumirwa n'atwalibwa mu ddwaliro gy'asobola ebintu bino okukolebwa kubanga ekiseera time ebeera nkulu nnyo omuntu okudda mu bulamu essaawa yo neyeyongerayo nga tofunye obujjanjabi obwetaagisa eyongera okuleetawo omutawaana oluusi okusobola okutuusa ku mbeera nga tekyasobola kukolebwako n'olwekyo ensonga zino zeeraliikiriza era zeetaaga buli omu yenna asobola ziteekemu amaanyi.